Awuliriza nkulamusizaako mukama waffe. Ekifo kyaffe ekyekakute sayidi z'endejje bwe kiri ngadde okukubako ku bifaananyi nga bwe kiri. Ne kakute bwati bwali. Ekifo kino tugenda tuteekamu emmwanyi naye nga butooke mbulaba na bwalimu sigati na wetuli essaawa eno naba mulaba wano. Kyetuliko kwe kulabika nga ettaka lino tulifukulamu okulaba kabala kwatandise. Gracias.